is the final channel B in the Nongo Nakuralero to Rivasanyu Funyo, Okulabanti, Omosajono, Isima, All Access. Tumufunyeko ku final channel mbadde musabire banga era nga bingi bibaddewo ndoozo okuva mu campaign Isima we yasingira okubeera nga buli omu amuyayanira mu ngeri emu oba endala ennungi n'embi Isima yani okusookera ddala mwebale nnyo abawagizi ba final channel okunkyazaako kyalungi nnyo mbaagaliza Ista ennungi Isima ndi muna Uganda akulidde wano mu Kampala ebanga dene kuveyo mujenkaga nga wendi nga nga mbira kwezo streets ze mulaba Wilson Road nenga banzala zana nenga nsibuka mukono mukono waffe mukono chuka msibuka nko konjeru kokonjeru okay. Yeah. Kati nga mbira zana nembira ku streets soko nezikolerako nensomerako nga bwenji ebintu nebigana nebiganira ddala noteeka mu akanyonyi nteeka mu akanyonyi ate nengenda mu kanyonyi ate nebyakanyonyi nabyo nebigolongotana banga netutobawe tusitukawe tuddawo tusitukawe tuddawo nengomanyi nti awe kali situkanga ddawo nga situkanga ddawo kivaamu amala natambula era twamala netutambula kati Isima oyogedde ku byakanyonyi nezijukira ka video ke wali okola ne penge penge esiyo nate nazola ani yakuba muzeeyo oluyi oye nyini Lucifer yansetinga yenyini nyini tomumanyi omutima gwe togumanyi ogoyo omwana gwa Lucifer yenyini ye yangamba nyimirirawo era nangamba kati era ne nyimirirawo nali nankyayo ogero oguyaye ne guvene gunkuba ne mutegera yaloza jakoze secho anteke wasina yate nasituka buchi wabuli omuya muza bakuba mno oluyimba ani akubye muzeyo oluyi munu ji yankuba mu oluyimba Isima wanjisebo tubadde tukulaba ebanga deni esebo nga okola zi interview obazi live zo ku Facebook nga oba mukambwe nyo most memorable ye yawa ikibenda motoke mukone ade ne mukona Isima ichuli All Access oyine linye dala lye nera bide King Kong worldwide Yeah, yes, it is a motoka oba chichi no manyi manyi twali mu politics yes. Creates a lot of flares tulie yo tunonya bulu omusana gunjo cha mumpalata kati zima nsuka live kalate mu bisala bya kalulu nga bali abali eri banja abaana ate nga beno besiganze kati awo changu nyo video genda south south kitegeza okusobya kati ngebe binayogera kwa ikibenda epasi furufiga bimwe bigambo nga mu butufu byayite bisana era nakomawo abantu nembabuulira nti nga we mumanyi tuli bantu era furufiga ne mwetondera tuli ba mukwano byaggwa omwana we mulaba waikibenda epasi bonna bulunoke tunyumya gwenga omuntu aludde mu Uganda esebo ebyobufuzi obirabyeko ebbanga esebo politics wa Uganda ali ku level kikati mu democracy asemu oba ayimisi wano mu Afrika omanyi twerimba nnyo n'ebigambo ebyo bya democracy naye nga wano mu African countries tunula Cameroon Congo Brazzaville Congo tewali nseri ku bya democracy democracy kintu kyoteekerawo abazungu babeereyo nga bawandiika bakoze eki bawandiisa naye wano ensi zifugibwa ku bintu birala nnyo that's why tuyina formal state naye tuyina ne deep state Yes. Moving ebintu. Aha, moving ebintu. Enene. Tingabo tebeta gebe bifonti minisita simanyi emu. Bye babitu ebiri fomo babikuteerawo. Osanyoke. Obitegeere nti webiri era obikola. Naye nga ensonga wezeeyongera munda. Wali ate abali seated waggulu eri ddala aba moving ebiki. Si Uganda yokka. Every country ne mu America yojola. Era waliyo ze bayita family. Bawaana waana democracy kati oba bali ku democracy nnyo aba America. Lwaki omuntu omu yeesimbawo Clinton ate mukazi we n'amala n'akomawo nti era nga ye Clinton Bush era ye Bush. So ebintu bino ebya democracy kye ngamba abantu baatuwa ekintu kinene tetusobola tetuluma ne tetusobola kigaaya. But ate mu Uganda antu baloza democracy is about politics. No, democracy gwe muyayanira agenda yingira mu maka gammwe nabawa example. Ne nkugamba oli wano oyo muwala wajja weza emyaka 17 ninga tannava mu makaago naye nga democracy amukkirizo leeta omulenzi mu ki
munju aliyebake mu kisenge kinonga gwene mama we muri muki democracy wange bajja otegede ndikacha oba mugana oba mukola chi abo bana Uganda oba mugana naye baloza anti democracy only end is kukaluru to vote nando manyu wacha abantu basaba democracy bawo musoro ndoza abagala accountability ku sente zawe ngate oweva yono kamangena ba representing definitely people will ask questions iya nenga nabo bazibuza mbuchamu bapalire wachi kuba abantu abachamu obuza omuntu alandukira ko president simanyi babye sente za zomusoro no mubuza walonda mp ndiye mp wo yani ndiye gundi tubulire ko myaka 5 MP we yali akusanze nakujja ke kirowozo kyo. Ofte kiri. Gwe banga le bakuchikiride ngamba nti MP wange mwagala nnyo segona. Mwagala nnyo lukwago. Ne lukwago yansanga ko wanazi jake kirowozo. Ba MP baina suggestion box. Simanyi bala bikabalina. Wa baina wochegambe bintu biri just here sent. Simanyi tuchikirira abantu ba wansi. Yetegeza wajawa abantu ne bava mu wansi nga abakiikirira ki kati MP ayagala omuntu wa wansi aveyo tubulire lukwaga ayagala abantu wansi bave mu Kampala kosta batayagala baveyo yetegeza kati ate gogo yali naye lukwago wafe naye abatayagala baveyo nayagala batukeko ku level ndo tayagala level yona batuke this is why gwalola byekoba na MP bonanga ba campaigninga mu kololo muyenga buziga ba campaigning layo mu format yendala wa maulire ubachi interview ba manya abantu abasule kololote bayina tagenda kulonda kwa iyi yakitegera da azimbye kolota tazima ngayo ku manyi game pi ate ne bya kutesiza anti ogenda kuntesiza chimayi bya kulimba ononya mulimu this is why abantu be kololo tosanga ngayo bipira muyenga naye balukwago ba concentrating kuki nansa nasimanyi na tete simanyi mu wino erere abantu bawansi government yo jo yagala yandifude Uganda yonakololo nedda chengeza kugamba nti ebintu byo zombuza lwaki sima abantu bagala accountability nti babuka omuntu today ali concerned nyo ku MP ne president nabuka LC1 LC3 LC5 kostegera is the mentality and the most important leader mu structure you know is the LC1 yes wemba nakula poloti ya imaya signinga wemba nakula zero okuva ku poloti ya signinga yes there is not tebama ina kumanya LC na tabo te babalonda wewe bababuka babalonda kati babaina omuntu mubuza namba omuntu aina interest nene nyo kulonda president ne MP na ya ku voting ila olaba returns obululu obwa president ne MP balonda nyo batoka kulowa government ne bakendera anti ba mwa bayingiza munti bano te bakola nenga LC3 owe kitundu muveko LC5 yakola gana ne yunula ku ngudo ate abane budget ne budget taina na budget kati wano mpiji bawo mwana wa miaka 28 obwa LC5 chokano batunulya gomanyi LC5 ndu yakola akola ne government ochegera atate twagala kujja kwa ero president atengo zengo liwero C5 you are in direct hands of the president ochitegede kati that's the problem nti abantu babuka abalino bakolera kati over expectation iyo oli kuchalo nayo jitadde mu MP kumbe MP ye wa oversight kulaba buchi ekirungi mubalete de tinku mubalete de chi bemu pi babi kabali nga baloza bafunemu abantu bakera makaga bwe wansere ko sanga ola init 8 nze ngenda kwesimba wo nkukwatire ku lujinga mpise wo njaku ngenda kwesimba wo ku chifoti isi Kampala Central nsere ko tadda ate oli abadde mentor wange Sima dobu senyo ate mbuse chisegirinya wabe sina ipa propise segirinya segirinya ko yogedde ko naye bamuzuganya tetwagala kuzuganya isima anze sina mpapula zenze zempersonatinga ntinzi jemu amanye bi bya Richard simanyi madira simanyi recho nzegere kwe simba ukamyo nte yesimbyeo yabadde avuderi wachiso ajaye afuno bwa meya tumwe waye ubuse dayo mu wachiso we wachiso kati isim mubulamu bwo bwa bulijjo isima yani ono isima ngavude ku isima boroga isimo mukambwe I know there is another isima isima ni taba nko mukambwe nedda nzenye bigambo bye bikambwe bigambo bye bikambwe kubane amalobozi muno nenganze ngo omuntu ndi very simple person I live a very simple life nineri nyali nene nenze ndivingo bulambulichi
buli simple nsinga kunyumirwa lwali ne tukuba ludo iyo ku kyalo ne bakwano bange abatamanyidwa nakola ki nakumanyirwa nza I don't see si hanging on you out na yewe mbanga ndi mbisira byange byedembe mbere eri munyonyo okyulira ne bakwano bange nze ndi ngobula mbwa ali simple kubanda kulya ku street nga netala ku Wilson Road tunde simu charger kuletera abagaga mawulire tchovola ba abagagabo na mbamanyi andu yebuza isima wakajoma nyugundi nedda nze manyembo ziza abagaga abagaga banyumyaji tuulire ka abagaga byo banyumya abagaga kubaga tufende tubasemberera go badde na abagaga goli ne ha go gwali na go gwali mu state house nero ina kuulira okola ka video ngo gamba toli da mu state house siri dayo era siri dayo biga yabadde eh agende siwa bina ize siri dayo rachi bakuita munana nga musobino jamula basawa 3 lwacho mpita munana tukebero badalo oli mulamu bulunji abyo noba wabikoze da ko genda yoso kana okola covid test na gamba yangu ku munana ku munana bera ku gate ku munana no tuka ku munana no tandiko nywa cha ino kufuka bosu tuka bo nywa cha ino zabe na ngo yingira to fuluma ato fuluma chi Ubanga musaje kwa asibide. Mbagala mbagala nyoba kwa nubanga ngatuje ko bana abali wabo kono banga ba security. Banjagala nyo tubera ne miyembe bone tukubeki. Maino baga mu ndeke ko miyembe nge nga chanyu mya abachi. Na basirikali. Oberoki. Ni wiki kiko kuva ku munane ba minister ba bero munene ba bongota na ba musaveni atati yateka ho sofa zinezo kugira. Ah yaleta yo genda yo nga nsonga zili. No mutabe bo yaleta wanne wo kwa musirikale. Towe we sigameto okole chikagomu kakutuza we katingali munyonyi. Ah seven gula ku sofa zo mu waiting room fa kwa ma waiting room yo endebera mu sofa. Olaba mubadde yo ne ngamba haba sajja bantu ekintu nga bakikubye mwe mufuna bilioni mwe mukola biki atwali bilioni za twali tufunye esima abantu amanyi mwafuna se abantu bajemwe ebintu ebyo musabe ni akuwa sente ki musabe ni wadda katoku yiwawo omubiri guno ulira musabe ni wadda tainza kuwa milioni kikumi amanyezo sente kati yala ba sente ki nyingi nyingi nyo walwe ya geno na waga mungagala miyo nchukumi kurunda na waga wajijangu kuhigirize nge jogendo lunda jogendo tani kama nembuze zo nituwa mbuka so the thing is your perception abandu jebalina jebalina however bovero li organize it ngo ine chinkwe chiri it's worth the money but obo utusa wantu awachi awatufu no delivering nsonga zo mzee ya Museveni auliriza mzee yampuliriza na mpuliriza ndi twali nyo chagenda kuwa na ulide watandise company ekola kubizimbe natandika dera yenyini ya gamba nti mubeke ekintu kye muyanzo manyi tunulira nyo bebe kulu era yensonga lwaki nakunonyeza by the way zangambye kati ono avude mulevel eri esabiriza zera abantu tuline ekirobozo abantu bonna bagenda mu state house tebagenda yo kuogerera abantu bana kubizimu byo mwa bagenze sabiriza so watandiso kola nenda ndiko ku following ane ngamba ati finally isima kamolera bebe kulu omanyi na mukubira esimu na mubuza ante ate simanyi twakola campaign che chidirira na ngamba isima funa ekintu life after campaign ne baba na kusima mwe bana akutera The reason lwaki abantu balaba week no yaliyo na ile hata elacha complaining ngadeli ne kubanga ne satunga zi kubanga ne bana kuwanga toina wote kachiringo kukwasa sente nga toina account abazungu batukolera account oba abantu abayi accounts mu banka ne ne bank card to lower your heart down sengofu ne sente ki nyingi kati sengawo okola dilio nga ya billion yes ne bazikwasa mu ngalo Oyinzo tuke kanga oliddeko obukadde abiri olwedde ngowunze naye weziba mu account toyinza kujjayo milioni kikumi olumu otegeera olutandika okujjayo ki ne banka nazo ne zikuteerako limiti tosukka kakadde kamolu na kati bebe kulu yagamba isima yiye kola ekintu kati nakola PR company nayo njirina era tugenda tuka eyo ne nkola komba ka construction kuba nasoma kusiiga langi nakola langi komba ka construction ekola kiddala tuzimba tunonya poloti tuno tutunde taka tukola pavers tukola interior designing exterior enyumba kwegamba tujikwata namba no ji designing munda kubanga byo nasoma namabanja aganne mosasula ga abantu balozo bagati agego ti cost government yajisasula okay nga bomalo soma ezo sente bazita CSN omala no zizayo nebo tafunira omulimu zo ziba zachumulatinga
baga kusonyi wa mabanja. Teba gansonyi wanga ya tuina banka aidira nsasulida wano e Uganda. Tasa gansonyi wa. Kwa finale njagala atembe ne ready passport. Nakula vyo ina passport jowanika. Na yu nalinso meseza ako buso meseza bantu. Nelu akuma fila bloga ulichintuo chetu uma. Oji owninga. Ulichintuo chetu uma. Nevo ntuza mnyonyi la gambia we nyonyi yani. Najuguze. Najuguze. Mm. Bidinga vya abayimbi. But basically I was trying to give people chichi how important na ruacho mtu akataba kwa kakola chi. Ainova nako. Okay, tagira wakalaba na akai. Ulaba ngo mtu wakaina. Wewe mugungu. Kati wa struggle asigadewa. Okulonda kuwede kubanze mbera nyo ku online naye ekintu kyesizo labako struggle tenako era struggle sijisubira kugwale teri gwa struggle badde okuva mu nkaga we have been struggling bano chikamba mu muri bavubuka mu kizinza buki buzza ne mulowoza kipya we have been struggling twa struggling na nini ne obote twa simanyi titokero kati tuli ku 7 okitegera human resources and demands will never be the same, will never satisfy. Human satisfaction demand jetu ina temala resources katonda zi ya tukola chi ya tuwa. So no reason onge struggling ja continuing. You may struggle in health, you may struggle in jobs, it's na politics. Na hedo era struggle ya abantu singa it is the financial side. Yes. If you can solve this financial struggle. Yes, era abantu mbagamba nti nze kati mpe mirimu. Kubanga ze manyi hand zone okitegera sikutwala mu kibiina nkuyigirizo teka o tairo zino budde okuziba ngozi kozechi oziize ngogenda ngogenda osiba tairo ngono nkuyigirizo skimming nyumba mimi mnuwi choya abantu katebweru bampe sente ni bampa abantu bantu bagatumuwa sente oli bweru blaza wali awa wakalo kuba mama yakula ye mwana ye kaya malo soma mbotala wa mulimu mu banka omuwerezeza waka gotoma nti obudde bukola ki bugenda mutsete zireteze mugambe muganda wange nange nasoma big comics tano safu na ku mulimu wano Uganda ngabuli wensaba mulimu abagu kulya abayi na diploma bwalaba ku degree yange first class asula mu bin Mchuhulia, nekati ndine mini mwejiri praktiko, tocha inga nakunza mbia kubala muofisi. Kuwafe tubala center, wako la mayumba. Quotation is a manyi. Yotegere. Bia ntegere. Kati, nga tuze ku day to day, tuze ku analysis izo zote lokola. Wini nuwaji, ya zemu ni yambula. Chokanga na akalaba katambi, kumomoboli. Era wolaba, ebintu bya koze, aloza funamu. As an artist, you're exciting about online, yes. But as a short, as a long term process, not. Kwanu tulina culture, atenza tuvamu. Unebu woko lebyo, toinza kuba chivulu no singarema. Because achikole yo. Akole show. Akole nerema, akole. Wana kaka sizani. Kuna makuliko saizi. Nemiaka. Toinza kuna mango zadaba nembala kasoziba ziyisi. Mchuhulida. Hati obo ino kumanya. Kati manyi Uganda baine ebintu it is my life. Freedom. Chovola tujiba wampola. Mumanyo misusing ebintu bichi. Binji. I know abana. Lulima sumera robado binga abana. Juzi narwa nile chifiche nkoko. Na amala kuchifiche nkoko na kubo mkozi. Tino akute kuchupa. So oyu ya maza ondoza. Agana swangza venue mugobe. Contract ndoze genda kugwako ne swang zitenye gaina abayimbi bayo bazawu yabato egamba genda atati yandi badde bubi boba mwe wajira nga bashiba kati sibense mwagala kuwagenza akula tereza bali bamanyi myaka ne yajjanga ze replacing a desire na imba katonoto nga chola chiri decent kati agenzo la babadigalo bayita ondoza naga echu semazi ago bukuru gamenya mugongo amayigirye gamenya mugongo segirinya Muhammad Ebyo kusoma bye nachi. Gwe oli mukwano kwa segiri. Yes. Kyanyizo manya ku segiri nyandi ba bologa bachalibe. Kabe furu figa kabana abadde ina side. Kati gwenga ku bintu bya segiri nya. Bantu so gamba anti tactiki je yakola mbonno ba mukwata agende mu komera leme ku savingibwa. Koti yagambye kati ba mu savingire yo mu komera. Era bagenda. Ekibanga wo. Ne olwe misango minyi je basalamu absentia. Okay. Era tusobola musalia mu absentia. Netumugambe ekitali ayo gatta bugasi yongerayo yali agenzera baba nubi anwa akati gatta joli but the thing is girinya nzenga omuntu omu isma on honesty truth ye muntu abadde ayisemu nga ndabira ddala the test of people power amanyi gaba ki
gaba kuba yakuba abantu abakalulu ne batula hands down mitwalo mukaga yaddako nga ina kakaga. That's big margin. Na ye, it is really disappointing, Segirinya. Nova wano, no genda ku Stipo Airport, no tulatula mbuzungu, newe kubifana, no tuwale bintu for granted. Mumiaki etano, obo mazesi, four, ne six. Ochitegera, uo mtu wabadengo manyo genda kwe simba uo. Omuntu azengo kimanyi bulungi to yingideko ne muste kanso. Iya tugamba ali ne mpapula. Taina ziliwa gwazirabyeko. Sidna ziraba ne yagamba when you see Mr. Update. Iya tu iya simayo. Jitegeza ali kushu. Nga yegumya. Yegumya yayocha. Kuba otunulire mpapula ze admitting amu noop. Na abanupu bamanya. Bachidanda la kubanga mpapula za segenya teziliko recommendation signature ya Rubongeya. Oh. Kusegera mu committee bali commendinga pate tebaziliwandika ko balinga bachimanya kati kidandala simwe unyanti yali ku committee nazira banaga akale sija kwelegana bantu batula mbidiba ne basitula TV nakola ki aha kankulinde mu court kwa kidandala kidandala omulaba mu parliament asobola kuba inzo yateka mula kuna nti we mbanga dalataina balaize wa kubiri nawo loloka kanga. Gundi ya chikola sebunya. Yali dako ali listo mtu walo gwaba. Ati teka teka. Ndio kutikirira abantu nakaka. Ati teka. Ati kati muteka tubatu balandi giliyo mukaga jije najo. Hey. Bajo. Bajo yise mu. Yise window. Kamalirize atadayika window. After campaigns. Twalinga tugamba basajja bano bagenda vera obatya okudda mu bantu. Kada abantu balina je bagamba na abantu abo balabika bagala kudda buzi mu bantu wenda ba isima amanyoko ekavyamu agayichuli erange nnyalye ne bajjo na yakavyemu ekitufu cheki welas ekitufu kirinti nze isima already ndi mbantu olaba kubanga byego mu bantu badde nkolera omuzikiti gwa jamisi ko wino ntambuza obigere. I live a simple life. Manyino okwogera n'abantu kuba mpita mu owino era abantu bangamba ebigambo nga banyivu nene mugamba nti ekizibu tetutunula ku bigger picture. Kati nze mu campaign I was on a bigger picture. However boda noka obulumi mbantu obukola ki obutegeera ne tebuli caused by Museveni. Museveni emyaka gye tekikyayinza kukosa muna Uganda. This is why bamuleetera abantu ababadde bamuvuma na kutunuli ya buchi, butunulizi. Omuntu waweze miaka ansabu mweta anofuka paragamatiki. Chovola ba, aba hindi, abakola business za family. Bokulu anga bakujao, kati mukwano omukulu taliu, mu business. Kati Museveni na yaveo. Ache gamba, paragamatiki kati ntimu leadership, kati Museveni echisa chinji. Aba hindi echiba jisawa abantu antu wababa bakuze. No uliant kati meta tacha aliwo mutabani we yakola ki kwaba babanzo kubala nti oli programmatic ekisachinjo jatandiko ojatandiko gaba sente ojatandiko kuyamba abantu ebizibu ebitalimu ensi joko mukula joko mojagala tokali tugende ku bajjo sinamutegeera bato changa bayise winde anti waliyo chetuito okulya no vulubana oba mu luzungu kibaita eating yourself sile. Ale dada deyo ka video yako maya bajjo boroga. Okuvulugana. Okwo kwera dala kwe kuboroga. Ayogera ebintu bimuva mu lubuto. Because okwogera nako kuina skills. Okitegeera. Kakati bajjo utosala nove eno nodde. Nodde eno nodde eno. Not there. Na bantu abantu bagamba muogera baba yite. Ato tuita wabatu yita. O tuita wabuli wamba tuise ise wo twali watatu isa to tukwa Museveni. Oyagala bakuyite walala wa Muguru. Museveni ye number 1 wa Uganda. Omazo mutuka katekati oyagala bakuyite wa. Oli omulaba ko oli malaika abantu bonna bagenda bakulimba oli malaika waki? Akubira kujambo ngoli wanga oyo mtawano wange je agende wagu igende wagu kati juba kusindise jolemerebwa abayimbi abadobo kadde 10 bekola akola bwa registration itu abasakira 57 billion zijja naliyo music industry ya Uganda 57 billion yes bagenda tugenda jitwala kubanga what is it meant to do to organize nti kati tukoye ebintu bya music wa Nigeria wano. Okitegeera buli saawa mu complaining ambirala badajira balemye okugoba wano omuyimbi wa mwena abanga afuna sente ki
ntono katwaga tubateka ku structure plan nga ne theaters weziri schools weziri nga ne videos weziri chidispendinga kuluyimba luokoze echi luokoze tubenga ba diamond platinum ne Nigeria anti what was fund nti wotutegera anti dala muyayu luyimbo lugendo tutusa ku gulami tukuteka muchi video enka ozegera kuba mulakinze nyo down mu competition just omuntu omu diamond platinum timu kya musobola ogu akuba Uganda yonna nero akubanga si egundi structure gundi yabo ye Tanzania elimu help ya fund yeyo njeje mitwale eta neja dollar akole ne coffee olomide aina waleta ne bamuongererako okay yes katweta go muyimbi owa country eh kato chisobola Kenzo yaliwo Kenzo yali atambudde bulungi what happened andi kati ne Kenzo nti Kenzo yali nawe yasoka na beranga asinga dayama ne kati internet rate yafe nawe mbadezi yao otiti bagala mujjao baleto musoro ku internet andi mwamutuka yo abamanyi internet na ye obutuka mu state house muogeraji State House tebagenda si galale, si kirabu, nti ogenda kuogera, ogera, oli malaika, abakuwe dakika zezi. Goma nyecho ziko zi, sobo ogenda kwele, jana vya copyright, ono watu na yunga yunga kutuziza, chuma asajia tukaya kanjagala, njagala gundi, jamzeze mpa pick up nziruke. Mbe mwero mbeo. Kwa ya gale chintu, bili. Era nje kelo kula bulangu mfubuka. Chiru nyo msewe no mula vila kumakubo. Omu ntakumalido wude nyo. Ya kuruwa mseta usi. Nga tu ina chogenda kula abasa ni ndu. Go gambe chi president. Omusoro kwa internet yo. Omusoro kwa internet ya ntimugu kabi denyo. Nga weba kabi lango guo kumutwe. Government yetula nekula structure plan. Why are people complaining about this? Katu Kampala yona okulonda kwa atu la zenti. Ba youth wali party ba nyivu. Siru wa politics. Lwa intungachi. Otitia nyani. Vyo nobu sungu. Nate kwa wale itakuli more expensive. Yes, na hivyo wanga teguli direct ku internet. Nga wale toguli kumasati. Ne batu wonyaba namboza. Batu gobanga. Nti batu buza tiketi za michi. Za misoro. Ero inzola wanga kutuwa etu sasura kutiketi za misoro. Mutono kuzetu sasura kubintuwe vya nja uro. Na yolo okuwa guwari individu. Aha. Tugezako kuchu kujira uo. Chikule mekuwa kubuchi. Kuhongole mekuwa badad. Ere chuchunade chigamane president. Ye mugamba gowe kasi gadagule motoka za government. Uganda. You don't need. Let our transport managers. Boba kabawaba antwe motoka. Nicho vola nti kubuli ministro sange motoka zafira one mugure endala ne mugure motokezo tezifira wondi bagala zibe anti bazijja ko bujja no wejiwe ngabaje kuza yoku kadolu nana ga jigula ku million 2 aha ne katerebyo no biewonya atenga government damwe approach wali ngendala oleta ba transport chi managers nga wola banti hima cement eze motoka siza hima NTV eze motoka siza NTV Ochuulira banobo naba BET tobacco sizabwe e Kenya government egula motoka ziri zinga abazita ba wabao company nga chikostinga ola bazikoka kola chikostinga ikolete motoka yono jidwala ne bajisiba stika yenga si ya coca cola teziba za neze nebe bitongola kati NTV abantu batu sekati ato mukozi wa radio Simba atat abenga agendo saka maulide emotoka efunaka zibu a concentrate kati ku store ngate ne motoka ne radio konyechi ebuzibu ne kati bano transport manager ya 24/7 alo za transport a ye yaliwo go mugao gamente motoka efiride wano yo kuletere ndala eri ne bajijjawo be bakola kusasula omusolo go toyina cho babanja go choyino kola kusasula fee ne bakubelira o replacement maintenance byabwe ngatumaliriza Bobby Wine ni omulaba wa 22 mukaka ama ba mukoza akakodyo banambo ze ba musabye bifebi bisadwa abato tuwa tetuli nawe paka kosase lead of opposition msajja watu ayagala kwerwa nakadde wali munda manyi wali olwanira munda oba safe na ato oba ufuse wiki sina kutegero kwedamu okudamu onda hey. Kwa kutani akala parliament hey, agenda ita wasegirinya singo lakuna tekola
Constitution emukiriza omuntu asobola kuba president general w'ekibiina ate neyerowolinga okudda ku ate abedi bwanika aliwa anti oyo naawe abedi era tebakubambolera Kibirige Mayanja teyaliwa jema teyadduka ku bwa meya kati anti kugambe nti it is a catch 22 one bwasigala ebweru nga besije awedde anti agenda tuma batume babbi yaleta ababbi baagenda otuma tokategede nti mu bantu baina mu nupu by all means tewali aina doubt nti segona ya wakabi nnyo nti namboze wakabi experience nti muwanga kivumbi waki nti sempuga ne kwebe bifo ebisaba kwa ino londa yebye bifo ze kubulira isimu Bobi Wine is a quarter before we sat. Nabi wa DP Bloko. Ah, I got DP Bloko ya mutademo meeting in Kuburida. Ngabye Musari. Oba secho. Tebagenda mu activities ze. Chovola ba. Byonna byabadde irinya alino gundi se Senyonyi. Senyonyi. Ali mu court. Alino kulabi. Ate ngali mu court. Ate yachi. Ate bagenda mujja yo. S4 ya jiita. Toniza kutule 6 nga toyine S4. Ajo yinyina nayo wayita. Toyinza kutula sebonzo na kamalo okusoma toyinza kutula S4 S6 ngatolese certificate ya S4 anti yale ngo kutula S4 kati ngatolinda certificate ya Piero anti kati gambe sekiri nya mwana muto anti kugama yesenyonyi ebetulinze koti ebitunyonyole nenga gambe senyonyi ono musajja shurumu omanyoyo yamukube mu koti waliwa kazibu mu papula ze S4 Sija zija ajinga nenga ngamba ba member 10 nomba ali muchi mukoti kakati Bobi Wine ayino obuzibu bubumu basegone babiyabo bamutunulide bampuga bamugamba lete ebifo chokawa abatali mu parliament awedde bilioni ezasa tweza leader of opposition ziba musa oyoli kati okwerwanako ayino genda anetwata segiri nyanga pate president agene muchi naye bwachikola jakuba agudde kwabe sije chamwinisa stronger butava kuainga cha president genda ku MP bo chikola Bobi Wine abantu bagenda kugwa mu amanyi baga ona yali anonya mulimo aya to yondoza propaganda wamwe silaba Bobi Wine bwada ku MP anti ante chifo senga tebako sala kuna mukoti kwa kati segrinyorede mulope bagambye Danubian iliyaji atajja wanubia nili yasoma bino bya kuba jita wa yasoma wa emba bala bakala ze 6 oh awanubia nili batandika do yimba te basoma there was no way you could sing back then no fuka sita ngatoli mwana muyaye ka Bobi Wine ya chikola ati yali muyaye ndo mulabe ngeja asomye muchi muyaye na ingiza mu Uganda ngati musoma mutifo twasoma ko tuti Ngo ino sale mpata na ugende ya dao kusema mumiso misa malala Nzate, wasala ange mpata ange yongate bakuba Anti, na inga fete, tuate kakamubi ya mubi achi ya imbu design Ujane design ya achi kusomelo Paino chato simu la marabi, nilu at least inabieko isi mata yomba Atavuma, ni musanyufu, musanyodo mufumanyo Na ye, mubutufu muntu Abantu paino tegela, nti kutuwa ku Facebook live Zilizi ina character Karakta tuteka muchi, nteke. Just zikunyumire inzoba ya seka ya busungu ya nyuma kateze zo busungu ziraba. Aba jase Somali abazaga banga matuli ya bulungi ngatuli tunonya bali shababu isima. Toyogera zoneza simbo wotu gumya kate yo karakta. But nzenga isima ndi very humble person ndi muna dini ndi vingo bulamu bwa buntu wa bulijjo na wadenga manyaba kungu bachi. Banji jagalo bagaliza Eastern nunji jagala muvuge bulungi tonywa novuga don't eat yourself sire nogenda abantu bakuyise nogato omuchere nyama bijanjalo koko kat nofuka mess lya obuntu obutono tono genda wakugeme geza ko kulaba ngolabirira abato abami muyise bulungi bachala bamweru nakulwa Easter funa yakantu kozayo munno Nasima nemulema kuyomba buyombi all the time. Toyisa bulungi muntu toyisa bubi muntu akubeererawo mu kironga webase bachala bafe batusuza yamanyi bosulobo yasama obo ofuluta kale tomuyisa buki bubi mbagaliza Eastern nunji ku final channel wano wembadde ne muto wangono Zanero. It is the final channel be in the know we are out.